Zinga, ekizinga bakiyita Snake Island. Tukivuddeko kubanga twagala tuveeyo. Kyokka ekituufu kiri nti emmundu eyafuumuusa ekiro n'eyo gye bakubye ku ntandikwa ya wiiki eno yonna olwaleero lunaku lwakuna ereetedde abasajja ba Russia ababadde baagumba ku kizinga Snake Island. Awo ennaku z'omwezi zaali 24 omwezi gwali gwakubiri olutalo ne lubalukawo munda mu nsi Ukrain ng'eggwanga lya Russia livunaana Ukrain ensonga zenzize nkubuulira buli lunaku. Bwe baasooka okukuba omanyi ekyuma bakikuba kikyayokya. Russia bwe yavundiikiriza yayagala nnyo yeesooke obwannannyini ku bulaaka si semayanja oyo nga Russia emwagala. Kakati akafo akamu ku bwe yalabanga kalungi kasaanidde okusinziirwamu n'olyoka ozuumuula ebyokulwanyisa ne bigenda n'ennyanja eyo yonna ng'ogyeddiza kaali katundu kano aka Snake Island. Katundu kano kali kilometers zikunukkiriza mwana okuva ku coast ku mwalo kuva ku mwalo ogwawula oba ogwandikoze ensalo ya Ukrain. Kati akazinga kano kaali kankizo nnyo nti bwe weesooka akazinga ako nga yeggwe Russia oza okulumba eggwanga lya Ukrain. Ukrain ye nannyini kazinga kano kyokka okwo kwasinziira bw'oba oyagadde okwogera amangu noga nti okwo kwasinziira okutandaaza n'alengera ebiri ewala n'abirengera n'agandi kakati awo tusobola Russia yakeddiza era emyezi ena gye tutambudde mu lutalo luno nga kagiri mu nkwawa wano mu ndyanga nga yeekayina kaayo bwoya era emirundi mingi abasajja bano bakira bawadaawadako aba Ukrain nga bawadaawadako naye ng'era bannange kutema ku lw'ennamuganga kubanga emabegawo wonna we tuviiridde mu myezi ogusooseewo ogwokubyi ogwasooka gwali gwakwetonda okuba abakuba weetonda nga bannaye tujja bakuba wadde tulina amaanyi matonotono naye naffe tunazaayo omwezi ogwokubiri awo Russia Ukrain netandika okukangazza kubanga yali etandise okulaba nti wammaggwe keegoba kaliibwa olw'ensonga abazungu baali bataddemu ekipinga awo n'emmundu nga batandise oziwaayo ezayamba eggwanga erya Ukrain okubaako kye likola ne likwatirira n'okutuusa kati omanyi oyinza obutateebaffe abasamba omupiira n'oba nga tufunye nnyo mukisa guteeba naye nga tebakuteebye bakuyita kukwatirira ne mufuna akwatirira awo wakati nga mulinga nga bakuba ennyumba kakati newankubadde oba oli awo oyinza okuba nga tewanditeebye naye ng'okwatiridde omupiira oguyina omulabe waaleme kuzingiriza akube ekibazuka gwe wamma naawe olaliire munnange yembeera eyo Ukrain mwe yakwatira kwatira ali bwetandika okukwatira jjukira akazinga kano ka Snake Island nkugamba baali bamaze okukatwala ku lunaku olwasooka kekamu ku bifo ebyasooka okutwalibwa Russia nga lumu bwe ruti munnange ebyokulwanyisa ne bijja ne bagezaako okuzinduukiriza naye nga wa kubuulidde nti kwalinga kutema ku lw'ennamuganga naye ennaku ezo Germany yazze n'ereeta ekifuba Germany ebino bwe bitya ebadde tetera kubikolaakola nakubuulira nti amateeka gaayo okuviira ddala mu ssematalo ow'okubiri awo olutalo olwagigwira lwakikuba ekikangabwa lwali lwantiisa kubanga Russia y'emu kubaakubira ddala Germany eno n'egijja mu kyeso yandega nti wa yiri leka tubite ebyokulwana sibyaffe tetwatondebwa kulwana tubize ebbali nga mudalizo ffe katusirike ekiba kibe ffe tugenda kwenyigiranga nnyo mu byankulaakulana era amazima gennyini njagala kukubuulira nti bw'onoonya ensi esinga obugagga ku lukalu olwa Bulaaya Germany eyo ekwata kya kumwanjo kubanga yava mu bino ebyakirwanire tekyayagala kumanya naye etaafe etuusa mugenyi munnange Germany yagenze okulaba nga nayo kigiyitiriddeko bantu bagisojja ku luwonzi kati gwe nagagga ayina ensimbi zivuluuja n'olemu ayadde okubaako ekigambo ky'oyogera wakiri ne bw'onoowaayo ebyokulwanyisa ebisoboka naye ng'owaddeyo kino ky'olaga kino kiragira ddala nti oli ku saidi ya Russia bannaye munansonyiwe eddoboozi lyange si nnungi olwaleero
niye chivi chiri wachikire chirunye chitatuse katugende na liyo mpola mpola kasite bigambo biwulikika mwuri lansi nise mungo manyakankoro kose nienga tuja kwe kwe tuka hakati kwa mnunja mpuliriza jama nineesu wala mwau ilenda gano ze yakora mumiake jana nga jigu wako nihezi sazam nandia haa mwana atwe chisera chituse na fetuweko chetu yamba inseja kutula babubi omanyo mtu ata inansa hata suwala mtu ata suwala muvire abu boi na mkwanu gunga ata suwala muvire ya solo kweko lechitu na ya kweko lechitu jama ni mkuswala buyagena mpali ya menti yayo ni waka ndi yee kali katutandiko kuwagira bano tulave na fejibina guwira kubanga chinechi jachinu uyinzo kusanga angu lukalu kwetuli uruwa burai na fejitu tuwali demu munange government ya jama ni nerangi lilantibirie vienda vyali vya dakari katala kazi kila ila kakati wetutuse na yeri kumugendo mulembe mupia kwa saba sajja mulembe mutebi na yoke itandike ya inevi okuruwa njisabiyayo nesu bizanti ya kubiwayo atefune nevi lala ekore nevi lala ensimbi na zezi teika umunange nga vajja bagemula egwanga ya Ukrain evi okuruwa njisabitali vya aluno kakati Ukrain mkwege zamu ebimu wadenga tubaderi mchitundu chedoni basi nituvayo nitugende mariapu nivaji kubirayo na yenga akatundu kano kasineke aira andika no nironku gambi wa mjuganda kebatu wala ni uganda bandange tufundi baka tuti katundu chigwe karowoze koyo na uoli miza nukupa mnyumba yu mchikacho inamu akatundu kiba inzo kutwala nukandi bananga ako baka tute batu tute kayumba kajajafe baka tute hali ngabuoti oboroza kakati uluo kubanti ya mawanga gano gagaba na blaka si ngakazinga kano keka inzo kuyambo ya najifuga uba Russia uba Ukrain ukubanti awaina ukusinzira ila kako zebya nsusu ebanga lyo nali tubadde tukabe njala akazinga ako kasineke Island ke kabadde kayamba Russia okutusibira mu njala eno jola baji tolya mwana fenno wanu wachi litukyala bakubisubi tuyinzo okugaya ebyo ne wali yensi nga nokwekala kasa zatandika olwe njala kubange mere singo obungi ebuna mu nsi yonna eva Russia eva Ukrain balimi kayingo olabye eyo basinzira ewabwe balimira ddala mukyere ngano ebintu byonna ebitikibwa bigende mukulya mukulibwa mu mawanga agenja wulo nga wotegera era kyova olaba nti amaato ga serugogonoka ebyombe ebinene ebibadde biyina ngobe byatikkanga emmere nga bijijja Ukrain awo yentabiro woyina okuyitira awo mpozi ng'onooyita mu bbanga kati Russia nekateega bwetyo ate nga nayo tekyaweereza mmere n'amaato amalala agalimu emmere nga ya Ukrain nago ne bagabowa kubanga baasimba ebyokulwanyisa ebyamaanyi ku kazinga kano si kazinga kanene n'omwana wattu kalyawo kayinza n'okuba mu mbeera eya bulijjo nga teri lutalo kayinza obutaweera mu bantu kikumi kiryawo naye kankizo nnya kazinga kano Ukrain yakatwala mu mwaka gwa 1998 ngekajja kugwanga kali ka Romania olabye mu biseera by'entala awo ebitundu tundu bungi bwagenda nga budda Soviet Union bwe yalwana ne wangula obuzingazingo bonegenda nge bugabira ensi zaabwa kati nono Ukrain naye yekwata ako ebyolutalo bwe bibakyobuuka nakyo kyogenda nakyo yabuuka nako negenda nako mpozi oboli awo nga tuvudde ku nsonga z'olutalo katono akatundu kano akabadde kafuuse ekyambika nga katulumye enjala Ukrain n'atonza olutata bakayita Sineke Island ekitegeeza nti akatundu ak'emisota naye ati mwana wattu tekaliiko misota tekaliiko misota giryawo nzioyinzo ga nti nalabye y'omusota gwe guno kale giyinza okubeera ke egino egya bulijjo olusi bakayita nno Zimenyi Island Serpent Island akoko namanyagako nga gategeeza misota kakati ebyafaayo tebiraga nnyo emisota gino gyagenda kodi era gyava kodi nga bakayita kuno kuleke Victoria gomunya mpuliriza
wakubanti banji tetweta nilanyo kulambula. Njogera ku kazinga. Kazinga baka hita Snake Island. Muntegere ya bulijjo wandiro woze zanti misota jirioko jingonga bungonyi. Jirioko jikubanga misuli. Himu wana angete kuli. Obuta fana nakona kazinga kalala kali Brazil weyo. Na yu nakoba kaita sebo Snake Island. Kali yu mu Brazil. Sao Paulo. Chibuga cha Brazil. Kono kali yeyo na ye misota jirioko katonda wange. Kakati ake Brazil kuka jude misota. Jyo inzo kuro woza ako. Nukutia noti. Neleka naka Ukraine tekuli misota. Kubuli dentikali kansi Romania. Nibakeza ngoruta luluwed. Choka kankizo. Ina murutalo lunemye zena jetutambude kazanye chitundu chanja ulu. Mbade njagalu kugiragira nyeza katundu kali kuleke Victoria yoko. Yenyanja ya fimbade nganti tetutera nyoko etanira bintu bya kulambula. Nienze natuka kwa ichizinga bachita musambu wa Island. Mama. Kulie vye walula nobwe walula notwe walula. Buliruo maga boti. Bobango otia nyo. Mugere mulambule chizinga chili yoko kuleke Victoria nyanja yatu. Kakati, mutotunula boti. Musota. Musota. Kugire liyato boti. Musota. Jiri obu nyonyi obu, obu vera ko. Kujude ko obu nyonyi. Echizinge chelana tegeze, watengelana laba. Tite vera yoba kazi. Basaja, beba vera ko nemi sota jawi. Chukate jiru ma. Neha, kati omuti tizinga kaiwa. Tosobola kubera yoya deda chika abili. Uba wadu seda. Na ye, nkubuli de, nkulagobu zinga zinga. Chebule etera. Nji, ake Brazil. Koka jude misota nejita la buwanga ko ngevikabi misota bilie yoka choka kano waka ita Snake Island na ye tekuli misota kakati tuze yoka tono echo nchimaze Germany we marokuwa Ukraine nejuwe vyoku luanyisa banga sidene yabade wiki eri ewede iloru ajibi wade Ukraine nega ntotumye wesi tukide. Negezamu kabu ze kata. Ulira gomunu nyampuliriza. Kabu ze kati nikati. Ukraine. Okuumiza abasirikale ba Russia. Ababadde bewangamiza kukazinga ako. Era teba kubanta nyeta memvu. Bali bagenda kumurundi ogu. Bali bagenda kumurundi ogu. Na ye. Katonda wabwe yali achari nabo. Chukolo okubandi bano bali basigazize ebyokulwanyisa era nga bya muzinzi n'ebirala ebyazze byabennanyiza bubennanya ng'oluto wetulu lunyigako limunga lutwala kakati ekyo kye kikulaga amaanyi g'ebyokulwanyisa ebipya ebizze mu Ukraine era omwangu mu kusalawo mu ndowooza ye ayinza okulowooza nti n'obutundu obulala bugenda kubeera bwangu ng'akatundu kano akasooka okuwambibwa ng'olutalo lwakatandika nabwo Ukraine yeweze. Era bwebe yogere kangaza ngumu bya kitalo nti wano weri. Ho. Akazinga Ukraine ekediza. Nenga gabadde manyi agakozeseddwa nokutuuka encha ya lero. Ekyombadde nkikugambye. Choka wakati mu bukalu omukalukalu tajja busera we kama ochanga kandi oh kanjo cheza we njagala. Russia we bamazo jukba neva mu katundu kano egenze wera. Kakati abali batuogere la baliwa. Abali batuogere la baliwa nti fetule mese mero kutambula. Fetuvude yoku katundu kana Snake Island juki la nkugambi. Nti akatundu wako kabadeka sara uchi nene. Kuntambula ze meri. Eze enetise ze mere ino kujene wafe. Nense ndala zimuri ya nimire. Nga wasara u. Kakati yoroku wanti Ukraine Russia baddewo. Nga mato tegachi atambule chonchi kugambi. Nekati bavude yobe ekaza. Minister of Defense munse ye Russia egamye nti fetuvudde wonga mpawo n'omwatu kase twagadde tuveyo kubanga twagala UN eje etandike enteekateeka zaaye ez'okutambuza emmere babadde balaajana nti mbuno mbunti ntera Russia mbunti n'ombute twagala bantu bali twagala bafenjala kakati eje mimwa tetugitunze Minister of Defense eyense ye Russia wakati mubanji kyebayise okweka z'okuwedde emirimu Musajja kusinziza amaanyi nga nti era mulese bulesi. Mulese tebaba kunkwata
Dawasajia baru anangawo. Kani mungu watenga sinamukuba kumbe yegwe bagendo kuba. Ne Russia bweto webade. Hedi tuvude yeyo che ya galile. Kakati chiri eri Ukraine. Ukutambuze mmele yayo ngabwe ya gala. Fecho tuchivude mu tugenze walala. Jukira Russia eno yalieko zeko ebifana na ngebio. Neva mchitundu ne yenge erasebo gaba manyi. Tewali ayinza kuva mu mfunga agenze bwatyo mukubanga ayagaliza lwaki mu myezi ena badde tachikola ere mundu ezive Germany mundu ezavudde mu America ezamanyi eze zikuba zimala kukutuka kono lyokogamba ndino mvudde yo sinze mbuza wabule bibuzo biri we biri kakati Russia bwetu bwetegeze zanti erumiriddwa moyo gwekizadde kujikuti nerumirirwe ensi yo ne badde gendo kufenjala keve wao Ukraine yegazanye ngeyisawe mmere ne UN bajitwale mu mawanga jesani de chukayo Ukraine yekulaga nti mazima ddala gabadde manyi kiyinja kinyini ekiteereddwako na ddala wiki eno jetuli mu kumaliriza Russia ne ulirange epondo se kitengo kijiyinga buzito kakati munange oluvannyuma lw'okuta n'okukwata akazinga ako abakungu mu government ya Ukraine ba nkubulidde nti olwaleero basanyuse byansusso waliwo munange kironda yangambye nti naye musanyufu mbu muwadde akamwenyu mwenyu olw'okuba njogedde ku nsi gyawagira Ukraine kale gwe wagira ani akugaana dembe lyo naye Dmytro Kuleba ono ye Ukraine foreign minister abadde ayogerako n'olupapula lw'amawulire The Citizen olw'ensi ya Tanzania bano baliraanwa abafisebo batulidde ko show bamwogeza anga ndi bannange kakati akazinga nga bwe bakata date nga kabadde kalubera entambuliza z'emmere munawe ensi za Afrika emmere musajja watu tatidde n'ayogera naga nti kituufu olyose n'obuuza ekibuuzo ekyo nambe mu kisaanidde kubanga tulaba amawanga ga Afrika munange geesirikidde era mu njogere ennyangu tuyinza okugamba gawagira Russia kubanga bye tukola sibategabi wagira naye tujja bawe emmere ate tunaakolaki tujja kubawe emmere era mube bagumu nti waddenga temutwagala nga Ukraine amawanga ga Afrika n'ogwo munyampuliriza bagataddeko olukongoolo mu nsonga eyo ebintu ebizze bikolebwa nga galaga wadde tegogera mbeera ya kyesirikidde omuzigo mutimpa naye nga mbu sinzira bwe batunuulira ensonga amawanga gano gasinze nnyo kwekubiira ku ggwanga erya Russia ensonga tebagimanyi bulungi ey'abazungu balaba ng'abasajja abafirika bano tebawagidde nnyo kkoozi kubanga olaba omusajja pulezidenti wa Ukraine yalaajana asisinkana abakulembeze mu mukago ogwa African Union ne yesebo waayite ennaku mpitirivu kyenkana emyezi ena yayogedde nabo jjo ly'abalamu ne baga nti kale ebyo byonna tubiraba Ife tujja kubawo emmere munnange. Sikasita kazinga kano baka gudde. Injale kubanga bwe bado bweralikirivu bwa Afrika. Era omukulembeze w'omukago gwa Afrika yagenda okusisinkana Putin ng'amubuulira ensonga ya mmere. Era ne bwe babadde boogera ne musajja mukulu Zelenzky president we Ukraine ensonga yayogedde ya mmere kubanga ebadde ebakutte mba zombi. Kakati babagumizza nti mube bagumunga asula wansi. Emmere mujja kufuna luno lumbe n'ataka abemmere alya kakati nogo munnya mpuliriza kiriza nkwerekereze